Alichimaye gawe na college, usoma na college dali singa. Kaona wetu litoli mtu wali, meche nyezo kukola. Baku wana geza. Nisina ina kumanya, oba mzee itashanja galabu waga zuwe. Nse kati changa nukula, ngena tani kanga, ngena gena ntani kwa ulambu wangu. Wajitu mnawa kujia kumumu. Kwa wakati ya mwe mkasa ya fa. Eh? Chukamba ya muta. Hey, mikulo ja pichi pichi jino, jani! Hey, jie mikulo ja pichi jola. Beni yeze wanunga kwa agala. Uwa ya mkwana. Mani, sagalo cheki ni bako kumakutu. Mwana, chichi. Grace, yes, I'm so cool. I'm going to take it. Oh,
gamba tyo batete oda bintu. Mpula bi kakati wadoya galangolisi. Yekambuze ani agambe jole ndio yake. Tata one bintu bitu kwala kono oyomba bubinyo. Kale ndio yango jijide yoshi. Eh, sebo. Gana makagago. Okugamba tani sendo kungana okubaka bintu byenkwa takoma kamu. Simanyero vamba tano bo. Marini, Abasinga babera diso.
kitegezo kyalidde abawerako Rachi Achingiri jocho kende nawe kiraze ndi banda lesi momenti nze Nenda jese ndabira kumanyi naze misamiro ubasanga wasule ebintu so Baba bati ibintu bya mu nyumba dada yone mbiteka mu nyumba nebintu kwa natende kamu na abantu so bakiti so ya kutipira no mujozi wa kunala muki yene ya kutaka bya kunala ze bitu bya no kubibi ajja kubira eto bwa nyo bwa nyo bwa nyo sagara kumanya sha baba bati ibintu bya baba nje nabiki nze ngobe bya ngo sigana ngo bina ina ku yibi ni bwo ki bina ina uti ngobe ibintu bya sha bwangu bwangu mtezwe kwa tega tegura njagala uli tabi bina ina ya bibi bwa nyo bwa nyo bwa mukazi bwa musajja Wama mungi, wama wangu, mwete mangu, mangu wa yangu, weko njagala. Muno nyeyo na yunajadi, kawberegu ni nevati. Muno nyeyo na yunegu ni nevati. Ete nga tesi kideka nyeyo, wangu. Mkamangi yangu wako. Yenaine ya bibi, wama kazi, wama saji, wama mpia, wama wafu, mwete mangu. Sagala kubabi yitu yangu, mze vitu yangu tibibiwa. Shia, wabitu wana wana, ajia kubileta. Mze nangu, mze nagamba sibiwa. Mukama wange yangu wako kujaho nga sinze mbina nga sinze mbalagira mbalagide mangu weko mubilete ule negwe ya yu na yu na munonye yu jari okumpi newala mulinye sozi mbukama yanja mbukai bibira mbulete mangu wangu mukama wange salamu yangu wako bonabo naji ule negwe wa mkati wa msaji wa mumpi wa mwangu wa mkade wa mwalamto wa mumpi wa mfuka mbulete mangu Mulete wangu mtezo wangu kwate gati kuba mukama wangi yangu wako yonayona jali kule nebo ya wakumpi wawala mulete sagala kubo ebintu ebyange ebyabuze mbyagala byonna mulete nga tesikide kanyebo wangu mukama bangi tambule mangu mwangu weko mubuke ensozi mubuke emigga mubuke emyala mubuke ensozi mubuke emigga omumpi wamuhavu omukazi omusajja omukadde omuvubuka omulite mangu Wande maiti maibyo nabaji ba meeting ye osanga. So, mwiki mochi ready. Sawa ya kuya. So pesa vinga, lisna kuya ko mpulampula. Kia. Manyi nagezo nengule mpute, nenga mati wonajja. Nimanyi ko mpute ja ko omera. Ate nze njagala nyi mpute. Eh. Ah, no baji fume na bunyu laba. Baji sise. Ya. Ni bulungi bambi. Fana nye bulungi laka kuri makaliko. Simbi. Leo kabuni ka kawaiise. Kawaiise, okay? How about that? This is that. Why not? Wait. Okay, fine. Grace. Maino na wade subi ya nukila kujiunda biko. Urachi, nga wade nakusubiza. Omaichi mandela, ama simakali inti mza na sala wada. Na isi manyibwe. Grace, nze nakusaba chini. Echitengeza nti atenze, nirede nyo nukusinga. Sikuli imba, Grace. Nje hatu gende mmasu na chini ujekwa atandika. Evisikete bigia kujampo na mpula vina hatu sange. Yeso koleke. Kurudi kasemba yoku meetinga. Mzee wote yakuyombesa. Actually, cause na samba tanako mawo. Manyinga wagama te guys simwangu. Nani baya yani kutama ngulo ndayo ngabude kuchali. Oyo. Mzee wonyo. Watate ngakubyo rubale ne nsango. Ola nange we mwatake ne mukuba kwa. Ndali wange mleke. Kali ga. Kali ndo tatawo. Nisa nga nino akubi ya kutate kodu bali. Nga mwoleka. Tejisoka nawe siyo. Mwuda pala wadewa. Mwuda usangu kodu bali. So na chikiri zecho. Mwafana nadia. Nisa kula mzo mtu kwenye njia gala. Mtu kwenye njia gala. Aino kubanga kasikini keko. Nda apana bulungi. Taina akwane kodu bali. Nolu. Nde usangu kutate kodu bali wati. Angu wako.
Melissa, Jeva, le collègue a compris ta conga à ta interview. Non, Jeva. Car, c'est même maman, me le sait. Au collège, même si j'ai courage de te soigner. Quand le juge n'a pas sangé, on va voir dans la note de cas. Maman a fauvé au moins ta zache. Melissa. Je ne sais pas si tu es un homme. Je suis un peu plus de temps. Akana kano kandifuko mzizi kwa jendi. Nika ansulie na mkwa ya wakume chama change chenda kugamba. Nota gulida kana kano vili wakati wange nawe. Kwa kuchibi ilanga chendo uza chichitufu. Mze sengo wa sizani ya matatu. Mujia kukaka santi ugunga bufa mkasura. Thank you.
Chitegeza, bainago baabibieko,
kati bagala kutunda ploti ya taka naye atenga babagenza tayate kulevu ndala okimanyi bale kale batenga batekere muzayi sengo na mbaka ebintu bino babitwala soko atesengo abamutega e muzayi sengo bayangamba muzayi sengo bayangamba abuka bamutega lwa munyigo obulago ne sawene bagitwala ndo bamwali nebyapa ebyo obwe bintu bya sengo ba awo simanyi bulungi awo yasoka nonyereze ko ndabe kale nayo mwana simutegede abadde ava uwo kikingo buliriza ku Kristo ngamba toli kya manyi niveke bade bayitwa bakale baba amu yes bade buza ko kuza okay Guluza sengo baya. Alinachi guluza inacha bala chibatalina. Gono bocha aliko mizo chagena maso nono nyakula chatuwa maja. Ya manyi oba inago nze chemanyi taina go yalabanga sikakalagano ke. Kino che chiwani chive ko chite. Na. Nze chemba dentesa. Ujimpe ngize yu. Simango tandi so simu. Nzami rubagami mbusheri funfune mali mikono jangi atene nji wanda ngemazo tuka wendi mpise mbuzi mbunzi za bwe nkulumo boy ne mali yo jireke muganda wange Marini Marini wanji mama banange ebintu mwa byoze za sagala sawa yakuja kutuka ngebintu byenda bichadungala Mama, please, you must wait. I told my name, Melissa, we are going to take a name. Hey, I was so happy. Nangi, you're going to come, Mamma. Mamma, don't get back on your own. There, I'm about to go to Vakawaka. You're going to have to go to the house. I'm going to go to the house. Young Okoza is asking you to go to the house. But this is not so. Hey, you're with that. And those winter is you, ma. Naye mama akasajja kano keita ki simanyi lwaki akasajja kaneno tekatwesonyi toyagala katulira lwaki kansanze mukubwa ne kanneeyogereza kuko naye nange nkawala budde saagala kummanyira Melissa mwana wange Era olumbye sengoba? Emali yandiza omuzigo obudde bonna. Webe eguze. Eguze ngeri nange. Sigenda kuwa mali. Paka nga nfunya mpamaja. Muzamiru, kasoke nkubuzemu. Oyagala kufa gwengoli mwavu. Kitawo yali akuwadde kati. Nga wano, kintu kimu kyakola kwa kulira buuka buli time. Kulira buuka buli time. Wano go kenyini go ngamba nokungamba mbayagala kugoba waka kati wana kugobanga toina ogenda tani kirogenda kolodi chirowoze ko mwana ene mali jo yino kufunira ke ntandi kwayo nga bakugobye singa baba kugobye wa mucho cho yino mali na ubere ko ne ko tandika nako oshitegeye Sinza mulumbi ya neyisiza nyini nange ne muwalabula nakugamba ensonga za sengo bazindikire ngenda kuzigusanga nze gwe mama abwotyo akasajja tukatulire katuveeko yakati sengo ba kugambye eki mbusimanyi yatuinako obuvunanyizibwa mbusimanyi baamutulekera mbwera tugende ne wako tukachalire naye wabula kamanyira Musajjo nayagala kusaanyizaawo ddala famire yange. Kyobala mama nkugamba tukatulire katuveeko. Ebyo soko obiveeko ngenda kubyekolerako mbimale. Otyo bw'oyogera. Mama, nkukolera kasajja ate ojja byekolerako. Kiki kyemuli? Aa, tewali. Moli ni mwana wange okyali muto bino biveeko. Mutatya mama. Nga naye ali omu ku balumizibwa mu nsonga za kasajja kano.
gwe sendagire nakugamba ebyaliwo wakati wange nze naawe byaggwa nesonyiwa negwesi naye ebeera feya mu butuufu ze nali naye manyi si bituufu lwaki tonsonyiwa biri byonna bwali buto isoko omwana nali simwagala nga njagala gwe grace leka mandeya alaime kuntwalako bw'atyo ebyo byaggwa era nesonyiwa nkugambye ebyaliwo wakati wange naawe byaggwa kati ndi kusuula mpya nakuleka n'ogenda amaaso n'omuwala gwe wali oyagala nange ndeka n'ekyo kyewalabye nakyo kyabadde kituufu ne booda ye yagisasudde kati Grace kankubuulire sinza kumala gakkiriza kumpita mukanaana bw'otyo oyo gaye yakajja kuno akuntwalako atya nga fe wakusooka kutukanudde maaso nenze sigamba nko nti nakukyawa jasi mbadde nkwadde mu bwikadde weekube mu mutima naye wekiba kiganye then nga ntekinga sitepu endala sitepu ki endala ssebo kasajja kyate ye kakolakyo nze maama nkimanyi toyagala mubuulira naye ekiseera kijja ttuuka eyo mubimma amazzi nze kennyini nze nina okugonjoola ensonga eno njogene Mandela mugambe ndize nawe tweyagala kati n'okubuulire togeza n'ogamba Mandela nti nonze nawe twali tweyagaddeko ndowooza Grace obadde tontegeera ogeza bugeza n'omugamba ate ogenda kukola ki gwe just geza bugeza obeeko kyoyogera bakubuulira Grace muwala wa ssenga oba okeera kusamba musulu Grace ebyo baabyogera dda nze tojja kuntiisatiisa nze sendagira ekyenjagala mba nkyagala omanyisa zange zenakuteekamu okutuukaawo muzami okyali muvubuka muto alina obulamu obulungi obw'omu maaso muze weyagala obe n'obulamu obulungi esebu yangane mbwe ate yali akugambakaawo ne weesunguusula n'ova erodde eri n'otambula butambuzi n'omuva mu maaso n'ogenda bugenzi kiki kikola Mandela yamuzeeyi tojja bisuula okyali simajja salaika nkoye bwebwoyiwaka ate kikula njogera bingi naye okimanyi nti nabo oyita banno be bamuteze ne bamukuba n'omubako n'ensawo ye n'essente zonna ne bazitwala abo bennyini bwetamukano ngoba sherifu abula ate ebyo sibimanyiiko siimanyiiko kiyingi kigenda wala yinga tabitugamba ewaka ekikola muzeeyi oyo amanyi oyiyayo ebibooziboozi bamukwatirwa ekisa sendagira oli muvubuka mulungi olabika bulungi osobola okufuna omuwala omulala atali nze nze levo zo nazivaako dda ndi kulevo ndala nnyo omala kulezange ne weebuusa Grace ngenda kukulemerako paka nga afunye omwala gwe njagala mu bulamu please gaye mugamba akite ombuli ekituufu ekiriwo ekituufu ekiriwo nti nze naawe nti olina boyfriend boyfriend nze levo z'aba boyfriend nazivaako dda kati ndi ku levo z'aba wife material era gwe noonya ba girlfriend n'ogwe kikulu weesale ku basherifu omanyi no sherifu ennaku zino ayina atambula n'ebiwandiiko bya poloti z'amayumba poloti z'ettaka nga tambula z'ekiwandiika kirina olomosi kyapa kiramba anoyamba muwaamu ssente bw'akitunde naye nga bw'oba olaba sherifu sente oba ekyapa twakijjawo nga bomulaba bwafaana bw'ati njogeza n'okulooza nti oba yakuba muzeeyi oyo namubako ebintu n'abitwala kati asobola bamenya ssente kyogamba muzeeyi wo talinakimu kyatera kubuuza ewakaeyo bulabi ebyo siimanyiikira kingi naye ebyekiwandiiko wabijjawo ni yabigamba nina eyaŋŋambye naye nga bw'oba nga naawe oli omu ku abo nga naawe weenyigira mukuba ebintu bya muzeeyi wo mu zamiru ba musajja mugezi otambulemu ogende mu basherifu obajjeko ebiwandiiko ebyo obikwate obizeeyo owa muzeeyi wo mpola mpola nga tewali akulabye naye ebiyinza oba mubiyinza okulaba birungi
olaba chief oyo mulaba ja sitanu wange gabomanyi kali omuko obachali banga banyangu lyo kitegira nete wali nnyo chamanyi kiryawo okimanyi no oize nenjaga muzamiru okimanyi echo bagayi baveko utambule ogendo ndo bulamu obwo ofuna obulamu obulungi mu maaso niyo gina kuononeka muzere woyo gula akwagaliza okuba obulungi ekyasinzo nga kinakuyise ojeekuwa ku kirowoozi ekyo maanyi solosolo tosola siteepu eyo omusa gwolina muzere gwoyo muzeyiwo olaba akugambako bangi bangi tebagamba ku baana baabwe ne bagenda bugenzi bwe batyo ne oba akugambyeko akwagaliza obulamu obulungi kyusa ku mpisa ezo kale Mandela kangende nja kuba nkirowoozaako ayirowooza ku ebyo naye muzeyiwo akwagaliza obulamu obulungi kale tujja kuddamu kale kyekyo kale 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 naye kala mbeko nebyenkola wano kale kati wano tewali aliwani asobola okuyamba niba naye kasajja gwe ssenguba wambeerera kiri ki tonneesonyiwa lwaki tonvaako lwaki tonvaako nsobola okukola kyenjagala akadde konna nawo newuwa osobola kati wano tewali aliwani asobola okukutaasa oba endulutulabe batakonkubira olwo onozikuba nezikuyamba ki buno bwolaba bwonna tebuliwo ongezeeko olabe sangulaba mugezi otambula ove wano kano kadde kange wena obeera mugezi ani gokuyira enduulu oyagala kunkwata senguba kale si kyekiwadde ekigendererwa kyange naera bwe naaba nkyagala wali kuwannaaja beera bulungi namuwatosimukirako binyobi namukwayo onvuma sirina nakugaana sirina sipeesi yose naye Robert wajja otetegeera Melissa otuuka okufuuka ekitundu kumu Melissa kuva dda nga mumanyi era lwakuba twalwawo okwagalana naye yali best friend wange nnyo nga tukyalina kusomera nga mwava dda ekitegeeza omumanyidde ebbanga eddene nno kuba ne taata waabwe nga tannafa yali best friend wange nnyo era nga ngenda ewaabwe taata waabwe nga njagala nnyo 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 era oluvannyuma lw'okufa kwe nennyongera okubeera ddala mukwano gwa Melissa asinga mpaka na kati naye bambi si muwala mubi naye singa teyali Melissa andibadde nsookayo kulyawo twaliza muli mbukyogamba neewali onego gwolowooza saamanya nti namukwaya yeyamusa nno weegenderezi kati wabeerawo ayitawo n'akuwera okimanyi nti ntandise okukyusa obulamu bwange ku lulwo era njagala nkulaga omukwano ogw'ekimmemmete nawe otya n'okutya munoonyi eyo najalyebule neebweya mubuuka ensozi mubuuka ebibira mubuuka emigga tekisoboka nowakana kati zekakule grace alina Mandela okitegeera naye ogayi kiki gayi yeeyogeza ansanza wano nga ngula bintu naŋŋamba ngwamperekereko nawe n'okkiriza twagala nnyo kole nnyo abagenzi abavudde ku kyalo mukisanga nga tulina ketukozewo akenjawulo okimanyi naye ate olaba singa simama kuŋŋamba nandibadde sitegedde